Atamatubio ebyo mukuru jeno yoweri tibaburu Museveni na abamaje okuva yo nebawamba omukulu Moses Bukenya omu kuba activists oba abalwanyirizi b'eddembe atenga bano bebateeka omusimbi mu kisinde echa National Unity Platform byeyongedde okubanga biranda oluvanyuma lw'okuwambibwa mu drone eya white ngate eri nambalesi nga mwatu ayolekera ogenda mu makage wali MPG nsonga ziba za maulire wano ku PROJOURN media era nagamba gwe omupya osoka nga no liking a video ate mwatu no subscribing anonyiga nakade era nga obutakulwisa mu maulire gaffe agona ku olwaleero kyaddaaki ye omukulu Bobi Wine avuddeyo mu bukambwe obwekitalo ate mwatu n'alumba jeno yoweditibwa bura Museveni n'abasajja be naddala abakola muzi droni nagamba ebikolwa byonna mbikoze naye mwebale kusiga kifaananyi eri international community kubanga essaawa yonna bino byonna bye mukola bijja kukozesebwa ate mwatu ng'abakulu abo babateekako ze bayita sanctions n'envumbo ez'enjawulo nagamba nti byonna mubikoze ogezaako frustrating anupu naye ate mwatu temugenda kubanga musobola muyinza okuba muwambye Bukenya activists oba omulwanyizi w'eddembe ery'abantu naye mwatu ekyo mwakoze kya bwereere ate muyina okimanya nti nupu teyina bantu bankomeredde abagiteekamu omusimbi wabula eyina abantu bayitirivu nnyo ne bannayuganda bennyini ate mwatu nga be bamu ku bagisaamu omusimbi mumuyinza okuwamba omukulu Moses ne mulowooza nti tukomye naye ate mwatu si bwe kiri ekibiina kyeyongerera ddala okubeera ekyamaanyi n'okuba nga kigendera ddala mu maaso by'ebigambo bya Bobi Wine oluvannyuma lw'okuwamba omukulu Moses Bukenya ate nga high profile wali mu kibiina kya National Unity Platform eyawambibwa ate mwatu ng'ali ku luguudo olw'e Masaka ng'adda ewuwe MPG abasajja bamusalirako ne bamuwamba bubi nnyo ne bamuteeka mu drone eri nambalesi olwo ate mwatu n'atwalibwa naye ate poliisi bo ensonga nga zino bo baba tebazimanyi buli lwe bababuuza bo bagamba ekyo tetukimanyiko tetumanyi baani bamuwambye ebintu ng'ebyo naye nga ye updates ate mwatu gye nkuleetedde essaawa zino kugamba ekintu kimu oli ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.